mwasibye mutya basiwe ne banyabo abatulaba olunaku olwaleero. Wano wetuli enkuba ekedde okutonya ku makya g'olunaku olwaleero basibo ne banyabo erese ekitundu kiriwo ekiti era bw'otunene omu background abantu balinayo bayita okutambula amazzi gajjudde amayumba gajjudde ebitanda emifaliso gyonna gibuuka waggulu w'amazzi era saawa zino simanyi oba abantu banaalya nja tutambuleko wano woka wenyimiridde nange enkuba ensanze wano mbadde ntambula nga anoonya amawulire naye sobola kudda eno sobola kudda eno olw'amazzi okuba nga mangi nnyo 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 katusooke tulabe ebitono nnyo ku biki ebigenda maaso abantu wano we bali entambula nga bw'olaba abantu bagezaako okuyita mu mazzi abantu batadde kasasiro mungi kwegamba kasasira ajjudde mayumba g'abantu abantu bagwa mu mazzi tebalina we bayita katusooke tulabeko ebitonotono ku katundu kano kaketulina then but not funye omukisa ndoza wano wasaana kubeera w'eryato baali omuntu alina eryato government mutuwe ku lyato naye abantu bali government where are you abantu bali ubi era bw'osobola okulingiza eno mutuwe ku lyato tuli eno mulimira kamo kya basoo ne banyaka tusokitwa bice bigenda amaaso tujjakoma oluvannyuma lw'akaseera kakyo wano wenjogerera kano kaakagwawo enkya ya leero enkuba etonye saa zibadde 5:00 awo cheche ne chigenda maso abasewa ne banyabo ngawe nabagambye tuli wano mu kitundu ky'omulimira mulimira kisangibwa kamocha eno wansi era nga enkuba ekedde okutonya saawa 5 amakya ga leero erese ebintu bingi nga byonoonese wano wendi ndiko n'omu ku batuuze tugenda kuba twogera naye atugulira embeera agirabyo tya sibo tusanyisa okulaba gye baliko ssebo embeera edi etya wano embeera mbi nnyo amazzi gatutta embeera mbi gavumenti yatuyambyeko ntubeera nga tukola ki bwenkuba bwetonye twala ebintu byaffe byonna kasasiro yiyo giraba bintu byonna tuli bubi kati government okubanga ebayamba oloza government yali bayambye mu ngeri ki kubanga si yerese enkuba ezeyoka oloza government okutuyamba yandi badde ekoleetya mu nsonga yatuyambye neyongerako ku mwala waggulu nezimbye emyala tubeera nga tukola ki nga tuli bulungi naye kati amyala egadde tulina ki okay basewa ne banyabo abatulaba embeera nga omukulu wajoge tubule kumanyago sewe banja asafu Banji asafu na yomuku batuzi abasangi wendo mulimira eka mocha wansi. Agambia mechikuataka wakulembeze mujemu ya mba batuzi mwazimbile kumiala. Eremia na wemua mujizimbie mujamuseko wagulo. Na ya olowoza sebo obuzibufu deku government utazimba miala. Obana abatuzi kubanga wotunua tunua wano. Olaba nga kasasiro mungi. Abantu badde kasasiro ebivera bichupa ne babi iwa mumwala. Echo chocho gira kochi. Na abatuzi. Tubega iri demoleke kubera musuru akasasiro. Akasasiro mungi wetukwata tujja kuteka ko fine y'emitwalo 10. Buli nyumba. Okay, echo kirungi nyo tukubiriza abatuze na mweje muli. Mutufu bo tunure kiri wano. Kasasiro mwerere. Kati kasasiro lwo mukwata no muyiwa mu myala. Amyala jizibikira. Ekivaamu gemazo kubanga tegacha tambula ne gajula enyumba z'abantu ne gono ne bintu by'abantu. Kati bonga abatuze bagaye bagenda kwekolamo muli mukastaba kukwata. Faini ya mitwalo 5 sina chindi atejuka noku yakasasa mu myala era kimenya mateeka government ebekula ki ebekukwata sebo toyanziza nnyo kale sebo kati sawa zino okola ki ndabo kutechiti edwaro nokuja mukasasa mu myala oli mukuja mukasasa kale sebo toyanziza nnyo kale eni manje ogora mawu nalo nnyo